saba minister Robina Nabbanja lunako lwejjo yavuddeyo nalumiriza nga kyagulanyi sentamu abantu babadde atambulako nabo mu bitundu gyakunganiddeko okumala ennaku ezennya nti yabadde abasomba busombi mu zibbaasi nga ziva e Kampala nga zigenda mu bitundu ebyo w'abaana akuba olukungaana lwe ng'era ye kyalumiriza awakanira ddala nti tekisoboka kyagulanyi sentamu okukunganya abantu abo bonna kubanga nabo bennyini kyabasusseeko nga balaba nti namungi w'omuntu ayitiridde beebuuza nti Bobi Wine abantu bamugoberera bamunoonyaako ky'essaawa zino bo baali bayiga oli politics webda bwe bamanyanga nti bannabyabufuzi ababasimbako babeera baabwe nga bamanyi nti kasita tuva mu kalulu balinda kimu tulinda akalulu akaliddako tulyoke tudde mu politics. Bobi Wine yakyusa essuula nti ye politics tamukkiriza kugwa mu bantu kubanga buli kintu kyetuntunulako e Uganda kibeera kukikolebwa politics. Kati yamanya nti bwe tunaazikiza politics tulinda ebbiri abiri mu mukaaga tuba tetugenda kwenunula n'amanya nti abantu mulina okukuuma politics nga mumwogerako kubanga buli ekikolebwa nga wenkugambye kirimu politics. Kyagulanyi sentamu buli kitundu waba alabiseeko abantu bamuyaayaanira okudduka balabe ki kyabagamba kubanga bakimanyi nti ye mununuzi w'eggwanga gwe tulindiridde era nga yagenda okutuyingiza Uganda empya. Kyovulaba nti abantu babeera basanyufu buli lwajje mu kitundu kyonna bamulabeko. Nabbanja ayogera bino ng'afa kusanyusa mukama we Museveni kubanga bbe ekigambo ekiyitibwa okuvvoola Bobi Wine kibasasuza omusimbi muyitirivu obungi. Kati ayogera bino mukama we asanyuka amukwatira akasente kamukwatidde amugambo nyambyeko okunwanira ku ntalo zange naye ng'entalo ze balwana tebazimanyi kubanga Robert Kyagulanyi sentamu yabeekiika ne bwe banaamwogerera ebifaanana bitya ye yagamba nti tebayinza kumuwangula. Batandika okuvuga emboozi eno nga bakimanyi bulungi nti Robert Kyagulanyi sentamu olunaku olw'emmanda addamu okutambula ekutalaga eggwanga ng'olwagenda mu bitundu bya Eastern Uganda. Jjukira eno mwe muli Busoga region abantu b'e Busoga baagala Kyagulanyi n'okusinga ekintu ekirala kyonna kyonna. Kati bakimanyi bulungi nti keyabadde mu Western nekikwata bwe kityo olwo bw'anaagenda mu Eastern teguyitirire. Kati ky'ovula nti batandika okwogera emboozi eno nga bw'asomba abantu okubajja e Kampala nti n'abaana ababalabye abantu abanaabeera mu Eastern gy'agenda okutandika n'olunaku olw'emmande baleme kuddamu kukyewuunya bagambe nedda saba minisita yatugamba abo abantu abasomba busombi okubajja e Kampala. Kati okwogera bino byonna nga baagala bamalemu abantu amaanyi naye ku Kyagulanyi sentamu abantu balekawo emirimu gyabwe. Ku Kyagulanyi sentamu olunaku olwo abantu balumyusa ne bagamba tewali kukola ku mulimu omulala gwonna gwonna tulina kubeerawo okubugiriza His Excellency Robert Kyagulanyi sentamu. Ky'ovulaba nti abantu beerekereza ne babeerawo mu bungi kubanga bakimanyi nti yalina ebigambo eby'amakulu by'abagamba ebibazzaamu essuubi. Ky'ovulaba nti bannaffe bali abamu batambula bawuubira bibaati nga tewalina muntu n'omu kubanga abantu baababuuka dda beebuuza nti olaba kitaawe atuyisizza bw'atyo olwo gwe kipya ki ky'otusuubira otuleetera. Nabbanja ayogera ebigambo bino byonna ng'abalowooza nti Kyagulanyi sentamu agenda kubaanukula. Robert Kyagulanyi sentamu talina budde bwanukula bantu bafaananako bwe bati wabula Kyagulanyi alina abantu abamwanukulira abantu abatayipu ezo era tubale tuli wano yeekolera avuddeyo n'ayanukula Robina Nabbanja. Naye ate omubiri gwo gufaanagana ogw'abantu abategeera kakati lwana nnyo omutwe gwo guleme kuswaza mubiri gwo. Robina Nabbanja waliwo enjawulo wakati w'okusoma n'okubeera omuyivu. Bantu bangi nga tebaasoma naye nga bayivu naye ate ekinneewunyisizza Prime Minister omulamba kw'ebyo ebibiri talinaako na kimu teyasoma kyekisooka ekyokubiri si muyivu yadde n'akatono. Robina Nabbanja omwana bw'aba asoma ku ssomero baba watandika okusoma ekintu kye batandika okumusookezaako oba kye bamusoosaako okusoma kubeera kubala era ffe we twasomeranga baatuwanga obuti okutuyigiriza okubala nti okubala kintu kikulu nnyo mu bulamu ne bw'oba olemereddwa okusoma okweyongerayo okumaliriza azirongaazi omanyi okubala ensi esobola okukwanguyira era bantu bangi abataasoma naye nga tosobola kumubba yadde olwataano ng'amanyidde ddala bulungi okubala ssente ng'amanyi okugatta amanyi okugabiza amanyi n'okwawuzaako naye gwe kitegeeza nti n'omwana wa nassalo w'ekibiina ekisooka akusinga okutegeera kubanga bye twasoma mu bibiina ebisooka ne gye buli eno tosobola kubiraba kyabadde simple okugatta okubisaamu n'okugabizaamu nga tonnavaayo kwogera ng'abolobooto oba ng'asesema waalisoose kutunuulira muwendo gw'abantu abo n'ogugatta then n'okubisaamu omuwendo gwa ssente His Excellency Bobi Wine gw'asobola okukozesa then n'ogabizaamu buli omu omuwendo gw'essente gw'asobola okufuna
Bwoba tumulamu wadde His Excellency Bobi Wine mugagga nga we mutenda mba gagga walidde ku mulembe gwammwe. Alina ssente ezisobola okuweebwa abantu abo districts nya. Kasese, Fodi, Mbarara, Kabale. Ne bwe kiba nti buli muntu eyagenze mu kampeyini eyo yaweereddwa nnusu bibiri. Ne bwe kiba nti omuntu eyagenze mu nkungaana ezo yaweereddwa nnusu bibiri. Bobi Wine talina busobozi. Talina kapasite esobola kuwa bantu abo ssente ne wababa wadde nnusu bibiri n'asigazaamu yadde olw'ataano. Era singa gwabadde gutyo mwalirabye Bobi Wine ng'alamaganga abagende Namugongo okuva e Kabale. Yali zatambuza bigere nga neza amafuta nkulayirya teziriimu. N'emmotoka yali gitundiddeyo. Ate kugenda okuva e Kabale okukomawo ng'atambuza bigere yali sanze n'amaka ge magere. Baagatunze dda nga tegakyaliwo. Kubanga yali badde aweddemu completely. So next time mukwano. Bw'oba okolanga statement lowoozaako ku myaka gyo. Tokkirizanga obwongo bwo okuswaza emyaka gyo. Wadde ng'emyaka gyo gyakula ne gireka obwongo bwo. Lobina Nabbanja mu kafi. Singa Bobi Wine yasombye abantu okuva mu Kampala ng'abatwala mu district seize nnya mu nkungaana ezo. Ku nnamungi w'omuntu gwe nnalabye nkulayirya Kampala yabadde tasigalamu muntu yadde omulema nkiddamu. Singa Bobi Wine yasombye abantu okuva e Kampala ng'abatwala mu district seize nnya ku nnamungi w'omuntu gwe nnalabye ku buli lukungaana Kampala mwabadde temusigalamu bantu ekyo nkakasa. Bannanga abaali mu Kampala ku olwo waliwo kye mwalaba ekyakyukako? Waliwo kye mwalabamu awo ekyakyukakyukako nti a Kampala bannanga olwaleero lulinga lwa Krisimansi? Simanyi abantu bonna baagenze mu byalo. Wantu oyita wantu ng'ozimbanga ssekkoko ne bw'oyita mu bino ozimbanga ssekkoko. Ne bw'ovuga emmotoka tosanga jamu. Abantu bonna Bobi Wine yabasombye n'abatwala mu byalo. Abange mwalabyewo ekyakyuseeko? Robina Nabbanja mu kafiri nzikiriza nkuvumi n'ekivumo kiikino nti oli mujega nnyo maama. Ekirala Museveni yagamba nti gurupu ya Kyagulanyi agenda kugisaanyaawo. Kino kye mwali mutegeeza? Esaanyeewo. Omulimu mugukozesa maanyi mwebale. Omulimu gwo ndowooza mugukozesa maanyi kubanga tulaba gurupu ya Kyagulanyi esaanyeewo. Ky'ova olaba kaakati mutandise n'okwogera ebitajja nsa. Robina Nabbanja wajjidde n'okola statement kukirabwa n'omwana omuwere bitebye mukoleeyo emabega ensi byetasobola kulaba nakufumiitiriza. Omanyi Omuganda agamba omusango mpya bwe gusala emikadde. Kakati buli statement ya Nabbanja gye yali ayogedde ne ku by'amabaati kkiriza oba gaana yali ya bulimba olaba asobodde okulimba emisana ttuku ng'amataala kwegali ng'ensi eraba ng'abantu batunula mutekeko mu kizikiza nga tekuli mataala obudde bw'ekiro ng'abantu beebase olabe bimeka byagenda okulumba. Okay, tukikkiriza munnaye ng'omukulu bwe yagamba nti gurupu ya Kyagulanyi agenda gisaanyaawo agisaanyizaawo naye ate ndaba bikyuseemu. Eyagamba osaanyaawo ate ndaba essaawa eno yali mu kusaanyizibwawo. Omanyi nabagamba ensi yakolebwa mu biro. Ebiro byo nga biweddeko buli ky'oyogera ne bwe kiribanga ky'amagezi kirifuuka ekitajjansa. Era ennaku zino abakulu abo tebakyayogera babolobota taboya taboya. Tebakyayogera babolobota taboya badaabaada nga be bawanze kkatala gurupu ya Kyagulanyi nja kugisaanyawo. Okay, continue. Robina Nabbanja bino byonna obikola kwegula bakuzze. Obikola mukama wo omumpembe Yoweri Kaguta Museveni asobole okukuzza w'anaaba akola reshuffle ya kabineeti. Totya. Tobeera na kutya. Tobeera na kweraliikirira. Ekyo ekifo kyo mw'oli oli seefu nnyo. Era kyonna ky'oliirawo liira wagazi teri agenda kutaataganyako. Liira wagazi ng'alya kazambi. Kubanga ekyo ekifo mw'oli ne gavumenti mw'oweerereza y'abasiru, y'abajega, y'abatategeera. Era bw'olibaamu ku magezi Yoweri Kaguta Museveni tagenda kukuwa kifo kyonna okuggyako ng'asoose kukunaazaamu bwongo obwo n'abusokoolamu. Asooka n'akusala omutwe n'akusalamu obwongo bwo kw'otegeerya. Kakati Robina Nabbanja bw'oba otya nti ekifo kyo kirugenda munnange guma.
munange guma Robin na Nabbanja. Ekifocho kya kirina mu ttaano. Ekifocho kikyaliwo kubanga kituulwamu bantu basirunga ggwe ate nga sinnalaba muntu musirunga ggwe wakati nga bagenda okukola reshuffle ayinza kutuula mu kifocho. Ekifo okuvalo kiri nti kyabasiru gwe n'abasiru owekyasa omulw'ennyanja n'olwekyo munnange guma oli seefu nnyo era ekifocho okyakirina kubanga yemmwe abantu abalina emitwe enkola enkadde. Yemmwe abantu Robin Nabbanja yemmwe abantu abalina emitwe enkola enkadde. Kakati abantu b'emitwe enkola enkadde be balina okutuula mu kifo ekyo. Bobi Wine yaguliridde Bayibuli egamba nti omuntu kyalya kyekyo kyafuluma. Sisobola kulenya Robin Nabbanja mu kafiri nakimwero mu lw'ennyanja. Sisobola munenya kufuluma statement ye kubanga ebyo byalaba ate era byakola. Omanyi kizibu nnyo omuntu omubbi agaggawadde okutunuulya ku mugaggawa wali muzeeyikatanyoleka nga agaggawadde n'atamuyita mubbi. Teri mubbi olw'okuba yamanyira kufuna byakkakeeka byakugenda nga bba abantu alowooza nti omuntu asobola okugaggawala nga tabbye. Kakati bano bannabyabufuzi abamanyira okugulirira abantu bo nga bawulya tebalina maanyi mu buli kye bakola balina okugulirira nga balinga omusajja omubi ku kyalo nti buli mukazi gwakwana alina omuwa ssente. Kakati munnange gwe ne bw'olijja ng'oli muganzi ng'oyagalwa otya ng'era abantu bakukkiririzaamu ng'era bakwagala nnyo ajja kugamba nti oyo aguliridde. Aba teyeewunza bwewunza kubanga ye ne bw'akuŋŋaanya abantu kikumi abeera abaguliridde. Kakati gwe bw'akulaba ng'okuŋŋaanyiza abantu mutwalo agamba ate ono aguliridde n'akatagga. Bayibuli egamba etya nti omuntu kyalya kyekyo kyafuluma. Robin Nabbanja temumunenya. Ebyo byali mu kwogera byebyo byakola ate era byebyo byalaba ku mukama we omumpembe Yoweri Kaguta Museveni bwe baali bajaguza ndowooza yali liberation izidde ya Museveni ye gye yatuma ey'eggwanga. Baali kalireyo mu bannabbanja. Museveni yawa Nabbanja ssente nnyingi nnyo okufumbira abantu emmere, okugulirira abantu, okubasomba n'okubambaza t-shirt eza Yoweri Kaguta Museveni tova ku main. Kakati ye mulimu ntegeera ye alowooza nti ebintu webityo webiba omuto gy'amanya enkuba gyetonnya. Robin Nabbanja mukwano njagala okukutegeezaako kino nti abantu abaganzi gye bali, abantu abayagalwa gye bali ate n'abantu abakoyebwa gye bali. Bw'oba tolaba nk'oku muntu muganzi, bw'oba tolaba nk'oku muntu ayagala Bobi Wine wuuyo mukuwadde mulabireko ng'ekyokulabirako ekyobwereere tonsasula yadde olw'ataano mulabireko. Ate bw'oba oyagala okumanya ku bantu abantu be bawanda olulusu, abantu be beekokkola, abantu be baakoowa, abantu be baasina labira ku ggwe ne mukama wo Yoweri Kaguta Museveni mpozi n'abalinganga ggwe. Robin Nabbanja you are an MP nga nsose n'enkwambulako ekya saba minisita. You are an MP bw'obeera MP wagamba walondebwa bulondebwa bantu. Abantu abakulonze be abantu be wakuŋŋaanyanga mu kampeyini. Kitegeeza nti omuntu yenna eyalondebwa abantu era y'oyo asobola okukuŋŋaanya abantu. Bw'oba okakasa nti walondebwa bantu ate lwaki ogamba nti Bobi Wine bano be yabadde nabo yaguze bagule nga naawe mu kapasite yo entono wasobola okulondebwa kuba MP aba abantu abatono bye wakuŋŋaanya ne bakulonda kuba MP. Kyekikulowoozesa nti His Excellency Bobi Wine ye yaguze bagule. Ekitegeeza tolondebwangako ku bantu wagulire obululu wabba obululu tokuŋŋaanya nk'oku bantu genuinely obululu wakuŋŋaanya bukuŋŋaanye ng'oyise mu kubugula watiikinga boxes ez'owerere n'owansente ne babukuŋŋaanyiza kubanga tukimanyi nti mu bantu mwe muva obululu. Gwe nga MP eyalondebwa abantu omanyi kyekitegeeza omuntu okukuŋŋaanya abantu era bakuŋŋaanya kyekitegeeza nti walina obuwagizi. Kitegeeza omuntu yenna akuŋŋaanya abantu abeera alina obuwagizi abeera taguliridde baguliriri. Naffe tubuuza bw'oba akuŋŋaanya abantu b'otaguliridde n'ofuuka MP kijja kitya obutawa kitiibwa muntu akuŋŋaanyiza bantu.